Mukama mulungi ekiseera kyonna mukama mulungi zembeera zewe waawo akitegedde kubirako mukama mungalo ezamanyi njagala okwebaza mukama katonda akukuumye nange nankuuma alina embeera ey'okunyigirizibwa mukama tofaayo ajja kukusinkana embeera eyo ojja kugivuunuka weebala okuteesa bambi oteesa ebinyumira bambi oteesa byenjagala byenjagala byonna obinkolera mukwano thank you thank you, thank you. Simanyi basobola kwebaza naye weebale nnyo weebalire ddala. Sagala kulwisaawo. Leero tuli ludda wa. Leero ntambuddeko ne ngenda eyo essaka muli omanyiyo. Hey, ojja kutegeerayo. Ekyalo bamunani kokimanyi. Kwe kuli abantu bano wammanga. Kuliko omwami ne mukyala we. Omwami ono ye muzeeyani. Tugenda muwa erinnya eddungi ennyo ate nga lyerirye. Ye muzeeyi Kalooli. Kalooli olimanyi. Mu luzungu yabeera Charles. Naye batuliza mu Luganda ye Kalooli. Ninga kukyalo bwe batwe bamuyita nti Kalooli muzeeyi Kalooli kakati nga kuliko n'omukyala gwe yawasa bamuyita Mama Mega. Ajja ati abeere Mama Mega. Mama Mega ono mu buto bwe oba mu vubuka bwe yazaala omwana mu famire emu kakati omwana oyo ye Mega erinnya ne limukalako agenda okusanga muzeeyi Kalooli ng'amaze okuzaala first born we ne first born we ono yamulekayo gye yamuzaala nga bw'omanyi embeera z'abantu baafuna obutakkanya ne baawukana mama Mega n'akwata ekkuba erirye ne taata Mega n'asigala gy'ali munnange mama Mega ng'afumbirwa muzeeyi Kalooli nga babeera ku bba munani kwokwo nga bazaala abaana baabwe musanvu owulidde abaana beka musanvu munnange embeera awo nawo ng'ekola etya ng'ekyankalanyamu mama Mega ge yalina okusomozebwa kungi nnyo mu maka ga muzeeyi Kalooli naye sitani omumanyi engeri gy'apangapangamu ebintu bye sitaani muzibu nnyo lwali lumu munnange taata Mega eri gy'aleka omwana taata Mega ng'afa ng'abooluganda batuula mu lukiiko nga bagamba buli mbuzi ku nkondo yaayo buli mukazi bw'oba okimanyi nti wazaala mu maka muno omwana mumutwale omusajja abadde azaala abaana bano akoze eki afudde buli maama twala omwana wo mama Mega akwata Mega ng'amuleeta mu bufumbe n'obupya obwavu nzeeyi Kalooli muneesi kuliseeyo nzeeyi Kalooli teyali mubi ng'ayaniriza mwana omwana ono bagenda omuleeta byali mukazi mukulu ng'ayina emyaka 18-17 ogitegeera emyaka egyo ng'omwana abeerawo ekiseera kyatuuka omwana n'afuna mwana munne n'amupasula kapa baba nikoko omwana ng'afuna mulenzi ng'atandika bufumbo bubwe kakati maama yalinamu obuzibu obutakkaanya ne muzeeyi Kalooli ng'embeera emutabukako ng'anoba anobera wa sekamuli nga maama agenda asenga ku sekamuli ng'abeera eyo mukazi watu teyafumbirwa yagenda ng'atandika obulamu obupya naye ajjukira omwana amulese ku ki ku bba munaanika ye Mega munnange Mega gye yafumbirwa yasisinkana obuzibu bunene nnyo mukazi watu olubuto lwabula omusajja bwe yafumbirwa ng'akuboyo omusajja ng'akuboyo nga bannyibba balamu bavuma Mega tozaala olya kujuza toyi simanyi sunkana kati ebyo naba byogera bigwa mu matu ga muzeeyi Kalooli ng'alaba omwana emirembe gimuweddeko ate omwana ono alina kakao tekamumanyiiko teyabandaaza ng'amuperereza ng'amugamba eyo babeera bakubonyaabonya komawo olidi n'omwana teyali mubi ng'aleka obufumbo gye yali alaze ngamba Mega ng'akomawo ewa muzeeyi Kalooli mu maka nnyina mwe yabeeranga naye kati nga yanobayo hey awo weebali ekinusu wetwogerera kati Mega ali lubuto lwa myezi mukaaga weebuuza olubuto lwani lwa muzeeyi Kalooli awo weebali obuzibu nga bw'omanyi abagiwujja eminyama tebalwawo ng'olugambo supa pake wa mama Mega waabitegedde okimanyi nti Mega era mbunno nti era muzeeyi Kalooli mama ng'abuuka ensonga agamba nedda bannange tekisoboka oyo abataata we mu makago nazalamu abaana musanvu kangende ndabe maama ng'asituka ng'aliko obumansuka ng'aliko obukadenge okitegeera ng'alinga alumiddwa ennumba atuuka wali eri bamunyegere kino Mega ng'atunuulira nnyina tamugambe nti maama kino atunuulira muzeeyi Kalooli muzeeyi Kalooli anyegere ki omanyi omusajja omusirise nga musirifu muzibu omukazi wati neyesha kyona nayomba n'akola ki naye nga waliwo amunyega era yennyula yekka bw'atyo n'atambula nadda mu makage esseka muli mukazi watu gye yasengera oba gye yanobera
etali musajja nti agwabeera naye oba ki naye yasala wadde eyo mu kabanja ke alime ye nga manyi munnange kasita abaana bamanyi gyali baligenda ne bakola ki ne bamulabako wano mukazi wattu waalina obuzibu yeebuuza nkolere ki abantu bano kubanga buno obuko bwennyini obuko bwennyini bw'olabirako ddala nkole ntya nkube mwana wange olubuto tulugjemu nkole ki ye y'omwana agenda okuzaalibwa agenda kuyita atya muzeeyi ani Kalooli kuba olwedde mukazi wattu yazaalawo abaana musanvu ate balenzi oba muzeeyi Kalooli anoonya mwana wa buwala nze naawe ebibuuzo bingi answers ntono nkujjukiza nti Meega luno lwe lubuto lwe olusoose mu bulamu bwe eri gye yafumbirwa gye yali genda n'akalenzi ke ebyamuvumanga ebyamuvumyanga mbu yali tazaala lidi naye aba yazze eno muzeeyi Kalooli penalty chapa yakubye namba mpira negunywa mukatimba kati nkikulekedde mama Meega akole ki atandikire wa abagambe ki bannange tuli ku kinaye naye ensi etutwala wa nze Rebecca Jingle ninze ekiteeso ky'omuntu wange nkwangalanga bulijjo mukama akunkuumire.